Tuli wano kuchikubure gulo tuwalu unzi senga ebiri mchibuga cha yaba de birunji na ate kuzaba de kusawa nge mchunde zaka uungezi ata wolile ama bina gone gaja otumamilo kubanti abantu babiri okwabadde omu ngabadde mu byambalo ebyejjerye eggwanga erya UPDF asako omukyalo omulala abadde nga ye atundira wano ayinawo omudala gw'ennyaanya ate basobodde okubanga bakubibwa amasasi ne bafiirawo ng'abalala ate basobodde okubanga badduka okusinziira ku kiwandiiko kye twafunyeeko era okusinziira ku mawulire agali ku ground ku ssaawa azaabaddewo ssaawa nga emu kitundu ez'olweggulo ekyabaddewo kwe kuba nti abantu babiri okubadde omukyalo omu anowa UPDF abaafiidde mu njega eno babadde wano ku luguudo olw'ebuddo kukiva ku luguudo n'olw'ebuddo wano ku Masaka Road mu town council y'Ekyengera kiddiridde amasasi agasindiriddwa olunaku olw'eggulo mu kika eky'emmotoka eya Toyota Progress namba UAS 776D ku ssaawa ng'emu awo n'ekitundu nga bwe nkugambye ng'ennamba zaayo kigambibwa nti zaabadde zaggibwako ezaayo zennyini ate n'eteekebwako ennamba endala eza ennamba endala ya UAK 375U kigambibwa nti omusirikale w'eggye ly'eggwanga erya UPDF ategerekese nga Opoka Henry yasindiridde abagenzi bana amasasi agabajje mu budde okusinziira ku nsonde ne kusifu mu poliisi ono bw'amaze okukuba amasasi taseguse era ayimiridde waawo nga n'abatuuze bakyaliwo wano wenyini ku kitundu kino we kiri n'asobola okubanga afuna obuvumu n'ababuulira ensonga lwaki abakubi amasasi era yategeezezza nti ono bamuwambidde okuva wali mu bitundu ebye lya Ntonde bamuwambidde nga baagala okubanga bamunyaga yabadde n'emukwano gwe era nga bamunyaze ababadde mu byambalo by'amagye nga balina n'emmundu gye bamuwambyeko ey'ekika kya pisto era ategeeza nti okusinziira ku mawulire agali ku ground abagamba nti olwawese olwamaze okutuuka wano ku kikuba eky'ebuddo ng'agezaako okuweta okukwata okuva kule Masaka Road okuweta ogenda ku kikuba eky'ebuddo ate n'afuna embavu ezirwanyisa abaziguba n'abamuwambye ne bamuggyako pisito ye gye bamuwambyeko olwo mu kanyoolagano ako amasasi bwe gatandikidde okuvuga mu kanyoolagano ako dereeva yakubiddwa amasasi eyabadde mu kyambalo ky'amagye yakubiddwa amasasi ku mutwe n'afiirawo omulala embiro ne zimweyimirira era mu kugezaako okumukuba essasi lyakutemye ate omukyala ekiteeberezebwa nti abadde akolera mu kitundu kino wabula mu kiseera ekyo yabadde aze okubaako ennyaanya zaagula asobole okuba ng'agenda afumba akamera olw'eggulaawo naye mu kanyoolagano ako essasi naye lyamukwatiddewo n'asobola okuba ng'afa poliisi of course yatuuse n'eggyawo emirambo wamu n'emmotoka ekubiti olwewakali saawawo naye nga abatuuze bwe baamaze okubanga bakuba enduula awo n'amagye negasaawa zino wetuukidde mu kitundu kino nga n'abantu abakolera wano wennyini ate bakyali mu bwiraarikirivu era njagala kuba simanyi oba sobola okukulagako ku sayidi y'ekyengulu olabeko ku midaala abantu gy'abadde bakolerako bakyalimu entiisa ey'amanyi ennyo kubanga saawa zino abantu bakeera ku makya okubanga bakolera wano naye bw'oba otunulira wano emidaala mikalu nti abantu bakyalimu ekyekkango n'entiisa era nga ensonga ezo tugenda maaso n'okubanga tuzigoberera omusasi waffe yasobodde okubanga atuukawo ekiro amutalemu Vincent ajja kubanga ensonga ezo azitusaako awo mawulire gaffe naye nga ffe kitukezeza wano kwe kubanga tubalagako enjege eyatuuseewo era nga bw'oba otunulira wali ekiri wali emabega waffe ndowooza mu ssaawa egenda okubanga eddako tujja kubanga tufunako ku batuuze naye nga wali emabega wakyaliwo amagye ga UPDF gaasuzeewo okulaba nga gasobola okubanga gakuuma obutebenkevu n'abantu abali mu kitundu kino basobole okubanga bavaamu entiisa eyo mu ssaawa egenda okubanga eddako tujja kubanga tusobola okufuna abo abantu naye njagala kubanga nsemberako mu maaso katono mbalageko ku amagye agasobodde okubanga gasula wano nga gakuuma emirembe kubanga abantu abalina amaduuka wano stage taxi eziyimirira wano n'abantu aba bulijjo bali mu ntiisa ey'amaanyi olw'amasasi agabwatuse wano agatwaliddemu obulamu obw'abantu ababiri era nga kiteeberezebwa nti omundu gye babadde bagyeko ku musirikale okumwami eyabadde mu mmotoka eyo ate n'okwagala okumunyagako ebintu bye byeyabadde alina bye byaleeseewo embeera ey'okweraliikirira saawa zino bw'oba otunuulira sayidi ey'ekyemmanga abantu abasaabaze abadde bayimirira wano nga balinda takisi
ati nao bako onkomani de kumakubo orembereri wanti ne taxezimu ezibade zimirao anazuzi charimu echeka ngo iranga chireseo kubanti abantu kati bako onkomani de wano kumakubo ngani tax ezibatuwala amuchivuga Kampala zichari ntono tono emwe jejange jude ngabantu bari wano bonaba chari ndide ninzeko kubanga njoge lako na abantu abamo ababadeo bongero kubanga batu wako nsongeno na imo chisera chino SPD chituwagari kubanga tubalagako kwewe vite chilo tuja kulinda kao musawe gendo kubanga dako subolo kubanga tuwa gerako na abatuze bongero kubanga batu buri da embereno nechikanga echevalina ateno uko ngero kulondo lako nsongeno tulave oba abatemba nubana kwa tuwa kubanga omore de yaduse abalala nebasubolo kubanga batu wa embere tuwaga do kubanga tubalako SPD katulinde musawe dako tuja kubanga tukomao. Thank you so much. Awe bali nyo ebiyite kiro agomauri gatu badewo kaungezi Jennifer Furufigana kangu okubere kya badatu gamba kirimo oku emuruke namba abade bachusiza ate babade bamuwambi bana nyini muruka bebade bawambye obane gwade bawambye na yeye abade nga ali mu bubi kino myo kutegeera enange kino myo kutegeera kino myo kutegeera kubaga babange muruka bade ebamuwambye ba emuruka bade ye emuruka yabade yababi wai muruka yabade namba progress namba bachusiza na abalwanyisa ya masasi nganyoka ndoze mundu yeje bade bamugiye ko yajibaje ko nakuba masasi ne mfiramu abantu abo kicya namwe kutegera ndoza cyabategevu nyo cha security cha security kiza kinne miyanga amajega asuzeo okutegera kwange kukomye ngaga kutega kuga kumembera tugaba tujya kumusaba ayongera tunyonyole what transpired ne banabuza abataka babo kukirundu ne nabo bajya kwatu bamanyikiriwo aba banye tuvuye bade muruka muri amasazi mwegavude omuyafude omulala yaga obayi yakubya amasazi omulabayi yakubya bayi yakoze eki kicyari mukuru kicya nne miyenze eh kinangi cyane integera yange eganye nange cyaganye mpola mpola.